njakutwala mu sente. Nawe mwana gwo papa. Kati mama nawe mpapye ki? Lwaki omuddamu bw'oti? Evo gwe toyina kye wali agadde kwogera. Jackson, singa mbadde nyina kye njagala okwogera, nze nandiise meeting eno. Naye gw'ogiyise kati yogera kyonna ky'oyagala okwogera tuve wano tugende totumalira budde. Oli kumwa ndowooza omunnyonnyodde ebyamaka wano byonna byonna n'obimalayo. Mami, sina kye mmugambye. Nze seetaaga muntu wa lugambo mmanyi. Tutegeeragana. Ate saagala muntu ayogera by'atalabye, by'atalinaako bukakafu. Era senga nnakizuula ng'olina ebigambo by'omugambye. Totunula butunuzi, yogera amazima. Olabika omugambye. Sina kye mmugambye, mami. Tomugambye. Kati kiki kye nandi mugambye? Ki ekiriwo eky'omugamba? Nze sina kye mmugambye. Tomunyumiza anko. Era osobola obimunyumiza mbu era anko manyi mwe temusirika. Naye konnanzuula ng'olina ky'oyogedde. Tubadde tunyumya ne mubulira ku by'okusoma kwange. Kale ebintu ntuwe bityo. Okakasa? Tewali kintu kya gambye yadde yadde. Sina kyezijjukira kya ngambye kirala. Tubadde ku ebyo kale. Tayogedde ku Eva. Nedda bambi. Obeera ku bukoddomi. Kati naye nandikoze nti. N'omalayo omwezi mulamba. Andi gwe viki ebintu byo. Si bintu byange obuko tebubeerekako. Omwezi mulamba olwongo okulayo otya? Mukoddomi wange yankubira essimu n'ampita. Kasite ndabe obuzibu bw'abaana bano oba nnaasobola obugonjoola mwana gwe. Omukozi nakkiriza. Gw'omanyi abasajja? Waawa mwamuggyawa. Viki, omukozi nga bw'omanyi yaleeta mwana oli promise. Mwe yaleeta atukolere. Promise ono waffe gwe ntegeera obulungi. Kati njagala ombuulira awozaako ki? Promise si muto nnyo ku musajja oyo. Musajja si mukulu. Uli musajja mukulu. Naye abasajja b'ennaku zino bakyalina ensonyi. Abasajja b'ennaku zino tebakyalina nsonyi wadde n'aka. Omusajja yaganza dda omwana oli. Omusajja omukadde oyo. Teyankwatibwa nsonyi. Kaana akabandi kali akatonga bwe kafaanana. Naye kati ndi awo. Kyumbulize omwezi omulamba nti mmazeeyo gwaki. Siigobe mwana ono nti vuba. Owange simukugamba ndi awo wakati simanyi kye nzizaako. Naye omwana wo talina ssengaawe. Viki, ssengaawe gy'ali?